Yes, abooluganda mukama yeebazibwe, tubaaniriza nnyo akawungeezi ka leero. Nze Numbers of Patience nga ndi mu studio za Harvest awamu ne taata wange muzeyi Mukuye Gerald. Tubaaniriza ku musomo gwa leero nga tweyongerayo ne Mid Tribulation. Naye ka nsooke mpiseewo buno obulango. Nsookera ddala okulanga Singles Conference muze mugiwulira. Era ne leero mbajjukiza nti ennaku z'omwezi 18 ne 19 tugenda kubeera ku online nga twogera ku singles. Tuyimiridde tutya ng'abawuulu, ki ekitulemesezza okuwasa, tukoze tutya kugenda maaso tulabe nga tuwasa oba okufumbirwa. Era online tugenda tandika nga 8:00 paka eyo wona wona akowera. Naye tugenda kuba nga tutematema programs nga tuyingizaawo ebirala. Then nga nnaku z'omwezi 2 tuli ku Grand, ku Global Grand Hotel wane Makerere, kumpi wano ne studio za Harvest. Tugenda tandika 4:00 mpaka 10:00. Olwo lunaku lujja kuba lwakuba ba singles empiso. Walaba omuwala walemererwa omugamba jangu ofuna amagezi butya onamugamba. Sister Joli eyo obuwulu bukulemeddeko, bakulimba mbu simanyi kawuula nedda, jangu tusabe twegobeko omwoyo gw'okugaaniwa tusobole okwambala feva tuyingire mu bufumbo. Abasingles neeyongera obategeeza nti ebyokulya n'ebyokunywa Yesu yagabudde, gwe jangu n'ekitabo ne pen obeerewo osobole okusoma oteekateekewe okuyingira mu bufumbo obutukuvu. Nga tweyongerayo n'okusoma, tuli wano tugezaako comparinga abasatu. Omu agamba nti pre-tribulation bali bana, waliwo agamba nti pre-tribulation, waliwo agamba nti pre-partial tribulation, waliwo omulala agamba nti mid-tribulation, waliwo omulala agamba nti post-tribulation. Kati tugezaako okubaganya emitwe tulabaani yaani. Ono agamba nti basooka kujjako cream, abalinga ababisibisi ne basooka basigala baba westani abagunjule. Kiri kitya? Mukyala waakulema ndoozo mala kwasaako neiba n'amukutereezeza. Mujje tukubaganye ebirowoozo tulabe. Then ono agamba nti batwalako 3.5 years, then ate ne tuddamu ne basooka kutwalako ne tusikawo 3 years, then ate ne tweyongerayo naye kiri kitya? Ate ow'emyaka 7 naye ategeeza ki? Mujje kubaganye ebirowoozo. Era yaniriza ne munno omulala, abali ku Facebook mutusange ku Pastor Mukuye, abali ku YouTube mutusange ku Facebook Gerald Mukuye, abali ku Facebook mukozese Gerald Mukuye, abali ku YouTube mukozese Mukuye Gerald official. Musose erinnya lya Gerald, Gerald Mukuye official. Like our page, subscribe and share. Era yaniriza n'abalala wetuli. Mwebale nnyo Mukama abampeera omukisa nga weteyongera mu maaso. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama abawa omukisa olw'okulondawo essaawa zino okubanga mugoberera, tubaaniriza nnyo. Oyinza n'okubeerako gw'osye yalingira n'omugamba gye twongere okusoma. Olunaku lw'eggulo twayogedde ebigambo bingi ku 666, ng'ekintu kyonna temunnakikulaakulanya, tusooka ne tulowooza what is the essence, amakulu gaakyo ki, sitaani akifunira muwa, era Katonda afiirwa ki bwe bampandiika ennamba mu kyenyi, Katonda afiirwa ki bwe banteeka akantu konna ku mukono gwange ogwa ddyo. Revelation chapter 13 verse 15 16 and 17 enyiriri ezo ziyina kye zitulabula. Tunonya essence kati
amakulu chichi katonda a chiche chimuta kubanga amateeka gonna geyawa yaina ekinyusi kyayagalamu yaina ebinyusi bisatu byayagalamu mateeka geyawa akusinzira Matayo 2:23 yabawe ekinyusi n'abagamba ekyabawe amateeka bintu bisatu 1 mercy, justice, and faith. Ebi ntubi satu. Na abila ganti vya ebikuru, mumateka, kakati chichi, isensi chichi, elimu 666. Obulabe tubutegete. Agendo jire tatuinzo mutegete. Na ye, embiranye ya Katonda ne sitani kunamba lukaga nkaga mukaga bulabe chi Katonda namba lukaga nkaga mukaga ya mutama bweba ya mutama obugaga wa Sulumani bali buzito obuzito lukaga nkaga mukaga tichanga bono nyolo nyirizyolo lukaga nkaga mukaga obugaga wa Sulumani bwebwali buzito bwa namba ye ya mutama tulabye abamu bwagenda ku somero ne bamuwe namba nekoma naba walukaga kaga mukaga esomero aliva tulabye abaganye namba za simu olw'okumalizaayo ne namba lukaga kaga mukaga tulabye abantu nga balwana n'ekintu ekyo nga ne bw'osulika emyenda esatu nekifana na lukaga kaga mukaga abantu atuka buddusi na ye ekizibu kiriridawa Katonda lwaki akaana lukaga kaga mukaga ensonga ye kanisa ebadde tekifangako ate sitani lwaki ayagala ateke lukaga alete lukaga kaga mukaga lwaki Katonda agaana ku mukono gumu ogwa ddyo ato ogwa kono nga tabiriko bwe bagiteeka kugwa kono tolina kyoba basekabaka ekisooka 10:14 tugamba nti the weight of gold that King Solomon received annually was 666 tons talents buli mwaka kabaka Solomon mbu yafunanga 666 is that talent? Yes. Yafunanga 666. Ebyo obugaga byafunanga. Kabaka Sulumani. Kati bwoba otya namba. Mu Bible mulimu endala nga simbi. Eya 666. Nga ya bugaga. Bugaga. Eyo teri agitya ne Sulumani buli mwaka nno. Nga afuna 666. Kakati ekyama. Chiriridawa nchakuchimako musamare ekyama kyekino mikwano gyange kyawandiikibwa mu kitabo ekya kuva esule 13 line ey'omwenda the book of Exodus chapter 13 verse 9 Katonda nga anunula abaana ba Isirayiri okubajja mu Misiri yabasuubiza akabonero ku mikono gyabwe ejja ddyo oba mu kyenyi kyabwe wakati w'amaaso nkuyisiza mu obuyisiza twakimaze na kuleggulu kati akabonero ako ne tutakategeera kabonero ki era ne tumulaba mu kubikulu esule y'omusanvu laini okuva kwesooka ngaga nempulira eddoboozi malayika omu ngaga nti tosooka kuzikiriza mala okuteeka akabonero ku bantu ba Katonda ku mikono gyabwe ejja ddyo oba ku byenyi tugenda okunoonyereza mu ssuula ku bikulu essuula 14 layini esooka
nga akabonero ke bali bagambye bawandika ko ku mukono oba kubyenyi nga linnya lya Katonda wabwe lyali linnya lya Katonda wabwe nga ke kabonero ke bali bagambye bawandika ko nge abawandika ko erinnya for the sake of ownership gwali muze gwa Isirayiri nga balamba ebintu byabwe obante nga bagiteeka akabonero ku kyenyi initials z'amannya agabwe nga baziteeka ku kyenyi obanga baziwandiikako numbers nga amannya bovunule numbers zaago ng'owandiikako namba kali yali nkola yaabwe kati nga ke kategeeza ownership obwannannyini Katonda n'asuubiza nti agenda kuwandiika amannya g'abaana erinnya lye mu byenyi by'abaana ba Isirayiri nga ke kabonero kagenda obateekako abaana aba perfect bwe tumala okulaba ekyo mu kubikulya 14 olunyiri olusooka linnya ki according to Brian Bire in his book The Second Coming mukatabo ka Brian Bire kebayita okudda kwa mukama waffe okwokubiri erinnya eryo agamba lye erinnya lya mukama waffe Yesu eriri mu Tribulation the Tribulation name of our Lord Jesus Christ gye bagamba Lord Jesus Christ erinnya eryo mu Bayibuli mu eriringa liri wamu mbwera eryo buli bagenda okuwandiikako mu byenyi byabwe olw'okuba liri triple bagamba mbu mu Hebrew either Hebrew or Greek kw'ebyo ebibiri nti kitotolinga ku triple seven agamannya aga mukama waffe asatu kati olw'okuba okutaaginga kitegeeza kulamba nga kujjayo sense eya ownership Katonda abantu be abateekako akabonero aka ownership ng'oggyeeko eri abali e Misiri bwe yabagamba bateekeko akabonero ak'omusaayi malayika w'okufa bw'aba ayita ekitta bwe kiba kitta kireme kubatta kibayiteko olw'akabonero k'omusaayi na wano ajja abateekako mu busungu wakati obusungu buleme bobba kuonako malayika w'okufa aleme kuba kuonako